Era omukulu Weasle yasibiddwa era yakwatiddwa wali ku barracks lwansonga yatomedde owa boda ekigambibwa nti teyafudde wabula wali we yasuze abamukuta ava mu bala ku makya andowooza bambi mukudde ewaka. You know, an accident is an accident. You would know how it feels. So it's actually far normal and understandable. You would understand actually, don't mean it. So bamu kwati deone, bamu bakira wo mkulu oyo. Nasula kubarra kisi. Elane sawa zino, reporter wafe lazia wali. Bibi genda no dala maso. Katulabe, wana banyabo. Katulabe mbozi. Tukira lazia nga dala jitusi zako tujaba tujikutusa ako. Moto kajola ba ya mukulu Weasle. Muganda wa kamili yenyini bawa teta. Teri mulala. Asonga bojira bawo kubarracks. Wea tomere domwana owa boda bambi tukusabida. Akatonda kuonye mangu. Kozo ina familia yokulabirira. Oina binje vyo kubanga ate okola. Mbeda wetu wetambude. Wetu ogere langa we magambi. Abamu mbereyo. Hey, atomedde simanyi munywa nnyo omwenge. An accident is always an accident. Atulina okujjukira nti aba biotino abakolera biotino original actually boba kugamba nti akadagala kano kali mu buli pharmacy mu ggwanga Uganda buli wona abo tuuse ng'owulira olususu lw'olutandisa okubanga lumere mbiyita bigala kamba mangu ise kyennyanja nga lumera bi hard skin ebyo owulira olususu lw'oterukyakweyagaza skin yo si nnungi nga bw'ogiwulira ojja kubanga ate wettanira biotino eri mu pharmacy zonna zonna buli wantu wonna ojja tuukangayo osobola okubanga ate nawe wafunira akadagala lakano sobolo kupanga ate anyway simanyi nenga chikwatagana no lusulwo nalwo nalwo ne namba yesimu jemba denjagalo bawo munansonyi wakonge na banga jibatu sako maso wabula tuinane show ya David Lutalo eri mukujira daladala era nsubira mwata nse doktege ka sentence wetuva mu fire baby tugendera wo straighter mu David Lutalo. Okay atuina live ya winning waji nenga tetuna tuka yonsu bila Jackstar bali mukumutegeka nokubanga targetinga ready atwafunye ku musajjo moya tukubira kayimba akali akakabiha.